jajjaffe kiwanuka, yaani oba omusambwa kiwanuka gwe gutya. Kakati jajjaffe kiwanuka Musese era nga azaalibwa ku mutala oba ku kizinga Bukasa, era nga kitaawe ye jajjaffe Kadduwa Nema oba Kitinda oba Semusulo. Jajjaffe kiwanuka yazaalibwa ne banne babiri, era nga jajjaffe kiwanuka mwana wa kubiri, mwana omukulu jajjaffe Musoke, owokubiri ekiwanuka, owokusatu jajjaffe Mukasa. Jajjaffe kiwanuka Esese bwamalukula yavaayo nadda ebuwanuka, era nga ensiibuligano yali Lusiiti. Lusiiti neyo okwata ku lwebusaabala, era abasinga obungi bamanyi nti bw'atabaala Lusiiti ensonga ziba ziwedde, ekyo nno kikyamu. Lusiiti wakola musingo, era Lusiiti tewamala nsonga. Lusiiti zaali nsiibuligano, era abasinga obungi tebasobola kuzinnyonnyola ensiibuligano ezo kyajja kitya Lusiiti okulabikirayo obuyinza bw'abasesa abo, nti yewaali ensiibuligano abaana ababiri okusenga olukalu ate omwana omu Mukasa okudda mu matwali g'ennyanja agafuge, kubanga yagafuga. Kiwanuka ku lukalu atudde ku lusozi Buwanuka, Musoke ku lukalu atudde ebusoke, era nga Kiwanuka akuuma olukalu ate akuuma n'olubisi. Olubisi ge mazzi, era nga Kiwanuka yaweebwa obuyinza obw'ekkatala okuuma Obwakabaka bwombiriri, Obwakabaka bw'okumazzi obwa Mukasa n'Obwakabaka bw'olukalu obwa Ssaabalongo Kabaka Bulamu, era nga ye musirikale omukulu n'antawunyikamu Ssenjuba, Sseggululigamba Kyewanula, Ssenyondo, Ssemanda Kiwanuka ali omuliro. Okitegedde nti baamujjawa oyo Kiwanuka, baamujjawa asaba omuliro oyo Kiwanuka, baamujjawa oyo Kiwanuka, baamujjawa asaba omuliro oba mubasese, baamujjawa oba eyembaale, baamujjawa asaba omuliro oba emawogola, baamujjawa oyo Kiwanuka, baamujjawa asaba omuliro oba mukampala, baamujjawa oba eyesoloti, baamujjawa asaba omuliro oba eyo mwankole, baamujjawa oba eyo mu Rwanda, baamujjawa asaba omuliro oyo Kiwanuka, baamujjawa oyo Kiwanuka, baamujjawa asaba omuliro. Tinyondo nyondo kalya bugalula jowese, kalya bugalula. Enyondo nyondo kalya bugalula jowese, kalya bugalula jowese. Oyanguwangako kalya bugalula jowese, kalya bugalula jowese. Kyali waggulu yeewanise jajja w'abaana ali wala, yeewanise Kiwanuka omukulu. Kyali waggulu yeewanise Kiwanuka jajja ali wala, yeewanise yeewanise ali waggulu yeewanise jajja w'abaana ali wala, yeewanise Kiwanuka omulalu. Ali waggulu yeewanise jajja w'abaana ali wala, yeewanise Kiwanuka jajja. Kyali waggulu yeewanise Kiwanuka omukulu ali wala. Oyo jajjaffe Kiwanuka, era ezo ezimu ku nnyimba eziyimbibwa jajja Kiwanuka zaasingira ddala ddala okwagala era okubiibizaako ne yeetala enduulu n'etta abalabi, ye jajjaffe Kiwanuka. Jajjaffe Kiwanuka ku mazzi yavaayo n'ebibye, era ku mazzi tegenda ndiga, kubanga jajjaffe Kiwanuka endiga y'ensolo y'enkulu mwakira. Jajjaffe Kiwanuka kisinziira mu kika mw'oba otudde, asobola okusaba endiga enjeru, asobola okusaba endiga emyufu ey'ekibugobugo, asobola okusaba endiga ey'amabala yonna gy'aba asiimye okusinziira mu kika kyammwe bajjajjammwe engeri gye baatambulanga. Era tobeerangaawo n'ogamba nti endiga ya Kiwanuka y'eno nga tonnamanya oba tonnamala buvona buddo bw'abajjajjaabo butya bwe baatambulanga. Akimanyikiddwa nti endiga ya Kiwanuka y'ebeeya ekibugobugo emyukirivu, naye ate
osobola okusanga mu kika kyammwe ng'endiga gye wateekawo nga njeru. N'olwekyo Kiwanuka abamusuubira essese ekyo kikyamu. Kiwanuka wa ku mazzi era anywa mazzi era gy'azaalwa era ye waabwe, ne yavaayo ng'omwana bw'anaava ewaka n'awasa n'akola amaka ge oba amatwale oba n'asenga omutala oguddako. Era endiga oyinza okuba otambulatambula ku mazzi eyo n'osangayo nga waliyo akaliga akatambula oba obuliga ekyo kikyamu. Endiga si kirungi kudda ssese, endiga ewongererwa ku lukalu mu mbuga za Kiwanuka ez'enjawulo. So ate bw'ogenda ssese oba ebukasa osobola okusangayo omukooko wegwe era osobola okusangayo embuga ye, naye embuga za Kiwanuka teziteerwamu ndiga. Wabula Kiwanuka tumukoowoola nga bw'onoga nti gy'azaalwa eka era akirayo kubanga akuuma olukalu n'amazzi. Era omusangayo nga bamusinza ewa Kabaka Kitinda asinzibwanga mwana, okitegedde, asinzibwanga mwana. N'olwekyo ku lukalu gy'ayoleseza essajja eryaddayo ku bukuumi ku security nga bwe kyalambikibwa ku lubereberye lwe ng'asenga olukalu. Akati tubagambye nti erusiiti abatabaalirayo kituufu okutabaalirayo kubanga wavaayo omweso, era erusiiti kifo kituufu, era erusiiti kifo ekirimu amaanyi g'abasese, naye erusiiti kifo ekitamala nsonga naddala nga ensonga z'abasese abo Mukasa wabanga akwetaaga. Ebya Mukasa omala kusomoka bwato oba ebizinga omala kuwungulibwamu bwato, byebyo ebya Mukasa. So nga erusiiti waweweeza wakakkanya obusungu, naye ebiseera ebisinga obungi oba olina okutabaala erusiiti n'omanya ebiddako ate oba oli awo n'osomoka ebizinga. Oyo ye Mukasa omujjuvu. Jajjaffe Kiwanuka akwata effumu ery'ekikomo erijjudde nga teririimu muti. So effumu eryo ligula emitwalo wakati w'emitwalo 8 ku 9 ku 10, ly'effumu lya Kiwanuka ekkulu. Jajja Kiwanuka abeera n'enkoko empanga emyufu, era jajjaffe Kiwanuka aba n'enkinga. Enkinga eyo etera okukolebwa mu byoya by'enkoko emyufu ebyene emabega. Era ng'enkinga eyo nalyo ffumu ly'ekkulu nnyera kyakulwanyisa. Kikulu nnyera bw'agikwata asobola okuwulugumira ddala ng'ejjembe. Jajjaffe Kiwanuka mirimu gye mikulu kukuuma bakabaka bassekabaka, kukuuma ensi eno ng'asinziira mu bwassenjuba Ssemuliro. Jajjaffe Kiwanuka mulimu omulala okukuuma abazzukulu n'ebyabwe, okukuuma lubaale. Omulimu omulala ogwa Kiwanuka atumibwa nnyo okubanja mu bika, era amaanyi gonna agasinga gakkira mu bwa Kiwanuka mu bika ebisinga oba mawanga ag'enjawulo. Ne bw'aba Kabaka osobola okulota omusajja ng'ali mu biddugavu naye nga munda essaati myufu ng'omanya nti ewaffe Kabaka yakkira mu bwa Kiwanuka. Jajjaffe Kiwanuka atumibwa ng'omusirikale omusaale okusobola okulwanyisa abazzukulu ab'emputtu ng'ayitira mu kubakuba, okubakuba olubabu, okubakuba emiggo n'okubasuula eddalu. Mu kitundutundu ekyo Kiwanuka aba atambule ne jajjaffe bamuyana, we tuyimbira akayimba akagamba nti Kiwanuka omulalu oba ssanza akutta omulalu. Oluyimba olwo lugwa mu bitundu bibiri, kya jajjaffe bamuyana n'ekitundutundu kya jajjaffe Kiwanuka. Era nga Kiwanuka ye nannyini kutaggulula waya oba okukutula waya eziri mitwe gy'abantu naddala nga emputtu zisusse mu kikomo oba nga baganya okuwulira jajjaffe by'abagamba. Jajja Kiwanuka wa busungu nnyo era mukambwe nnyo, era omuntu aliko Kiwanuka aba mukambwe, aba wa lukaalikaali nnyo era abeera atolotooma nnyo. Omuntu aliko Kiwanuka amyuka amaaso ne gabanga agendegeya, aliko Kiwanuka kaziina. Era nga jajjaffe Kiwanuka okwoleka ekitundutundu ky'obwassenjuba, jajjaffe Kiwanuka alya muliro era omuliro agutuulamu. Naye si buli alinyibwako Kiwanuka nti asobola okulya omuliro, si buli alinyibwako Kiwanuka nti asobola okutuula mu muliro. Era omuntu asobola okubaako Kiwanuka n'omutekako eryanda ne yeesansabaga. Kiva ku ki? Ate nga Kiwanuka alya muliro ye mmere ye.
kakati mubazzukulu mulimu emitendere gy'enjawulo omuntu asamiriddwa obuzaale teyenkanyankanya maanyi ga muntu atabadde ensozi oba eyaziyitabira okutabaala ensozi tetutegeeza bino tinatuukako egindi nentuukako egindi okwo kutabaala Yesu ne waliwo abazeeyi bakkirira n'azikubamu emyaka 4 emyaka 5 n'azikubamu emyaka 8 abo babeerako Kiwanuka Origino. Kiwanuka atali Origino y'atya? Ye Kiwanuka asobola okulinnya ku mutwe n'omugamba atuule mu muliro naye ng'omuzzukulu bw'omukoonako omuliro aguwulira yeenyiinya. Kiwanuka alina okulinnya ku muzzukulu n'amuggyako okutegeera kwe ne yeddiza ennyama eri ate oboolyawo n'agifuula ekirala. Oyo ne bw'omutekako eryanda taliwulira ne bw'atuula mu kyoto taguwulira ng'omulya mmere ne bw'omuteka eryanda mu kamwa taliwulira ng'omulya mmere. Emisambwa tugisamirira mu mitendera buli omu waakoma okukola waakoma amaanyi. Oyinza okusanga omuntu ng'alina amayembe ewuwe nga gaboggola nga laddu naye ng'amaanyi matono. Kiva ku mukongozzi oba ssenkulu ensamira ye. Kakati mu mbeera eyo gy'okoma okukola gy'okoma okutabaala n'okuggyayo amaanyi g'abajjajjaabo si buli gw'olaba alinnyibwako emmandwa nti aba n'amaanyi. We wakoma emmandwa weekomya amaanyi go. We wakoma okutegeera emmandwa weekomya mu kutegeera. Bye wakoma okukolako emmandwa byekkomyako okukolako. Bangi nnyo bakyama mu zikasubi ez'enjawulo mu masaba ag'enjawulo mu mbuga ez'enjawulo era nga bangi balowooza nti kye yalaba ku musawo oli n'ono omusawo kyakola era bangi balowooza nti abasawo benkanankana era bangi balowooza nti buli w'okyama nga waliwo kasubi banankolera kye njagala. Ekyo nno kikyamu. Ensamira y'omusawo oyo yevaako akola ebyewuunyisa. Omusawo we yakoma okumanya emmandwa eriwo emukomya. Omusawo aba yamanya okutunga ensawo bw'ati era bw'abeera aligitunga. Musawo aba yamanya nti ensawo egendamu ebintu mukaaga era ebyo mukaaga by'aba amanyi era asobola okukuwakanya ennyo, asobola okukuba empaka nnyingi nga kugamba nti ebyo bikolebwa bwe biti naye nga by'ataamanya tasobola kubimanya. Bwe wakoma okukola wakoma okumanya emmandwa weekomya era oyinza okugenda ewantu lubaalewo nakuga tetusiimyewo naye ng'ate emmandwa zaawo ziramula era nga zoogera era nga zivumula era nga bwe zijja ku mutwe zijjira mu maanyi mangi n'okwekalakaasa okungi. Ate oluusi n'ogendawo jajjawo n'akugamba nti bye baatukolera si bituufu so ng'ate lubaale wamuwulira era nga waali. Ogwo nno omutawaana guva ku abo ababeera batuddeko emmandwa ezo. Baakola batya? Baatuuka wa? Baatuukiriza biki? Biki ebyabalema? Emmandwa bw'otatuukiriza byayo n'oyagala amangu essente, emmandwa ekola ekintu kimu: kukuswazanga n'okukuweebuulanga. Ye emmandwa engeri gye yaliwo nga tonnabaawo yo teswala kubanga ye ebeera yaliwo era w'eri ejja kubaawo era eribaawo. Awo nno kyetuva tubakubiriza okukola obunyiikivu obuteeganya obutabuuza ddi lw'emmaliriza nsonga zino eza lubaale. Okukola obutakoowa, okutambulira ensonga, okuwaayo obudde mu nsonga, obutaswala. Eriyo abasawo abataswala nga buli muzzukulu akyamawo amukolako ate eriyo abasawo abaswala olina kugamba nagende w'omusawo gundi n'akugamba n'eŋŋenda egindi n'amenya abasawo 10 naye nga baalemererwa ensonga ze naye ng'ate buli waakyama emmandwa ntuufu era zirinnya ku mutwe ne zoogera ne ziramula n'ojjawo ekanga ng'ensonga ezimu ez'abazzukulu ziboola mu mbuga eyo era nga bwe zivaawo zigamba ebyaffe baasobya bisobye. Mulimu n'abagenda mu mbuga ezimu nga bajjajja mwe bali ate lubaale w'omuzzukulu ono n'akuba mukube namuga ati twagala kutwenjeeza. Obwo n'oba bukozi. Omusawo we yakoma okumanya, we yakomya obukozi bwe, we yakoma okutegeera
emmandwa bwejja temwongera ko kirala omusawo atamanyi kuwanga mayembe era emmandwa tesobola bimu esomeseza obukozi bwe bweba bwakoma atawanga nga mayembe tasobola kuwangira mulala mayembe atamanya byabalongo tasobola bikolera balala atamanya nsonga yonna tasobola gikolera mulala atamanya kulambululwa kwa nsonga zimu era tasobola zirambulula balala era omuntu alambulula ekyo kyaba yayiga kyaba yasoma kyaba yatuukako n'olwekyo kyova olaba ng'empawa nnyingi mu balubaale buli omu akugamba nze mumanyi buli omu akugamba nze mutegeera ebyalubaale ensi eno sikuleekaana ebyalubaale bukozi owakoma okukola lubaale waakukomya mu kumanya n'olwekyo ensi sikuleekaana buli omu akugamba nti lubaale mumanyi era buli omu amutaputa era omuntu yenna alinyibwako empewo ne bw'omuwa ekirooto akulaga nti nja kukitegeera olw'okuba bigira mu tekiniikisi mungi n'okumanya kungi ebisabike bingi eby'omunda bingi buli omu tajja kulema kukuddamu ekyo buli omu ajja kikuddamu olabirako ebyo bye yakugamba okudda by'olabirako ebyo bye yakugamba okukola ebivudde mu kirooto kyo nga tebyatuukirira n'omanya nti ekirooto kyabuukabuuka amakulu oba ennyukuta ezimu kakati bassebo ne bannyabo bazzukulu bannambi abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala ng'oliko Kiwanuka Kiwanuka akuba ebbala era ng'olususu olutudde mu bbala eryo lulinga lwa muzungu omulongo wa Kiwanuka omukulu Namagoye era abazaala Namagoye mu kika kyabwe mubamu ebbanja lya Kiwanuka era nga Namagoye ye mwana azaalibwa alaga nti mu nnyumba omwo mwe muva mulimu ekitundu ky'obusungu mu bwa Kiwanuka kingi era nga Namagoye azaalibwa ng'akabonero akalaga ekikolimo ekiri omwo oba obusungu obuli omwo so nga Namagoye mulongo wa Kiwanuka kiringa bonaazaala omwana omulema kaddu wa nnema abeera akulanga ggwe omuzadde azadde omwana oyo nti kankukuba ekibonerezo kino otegeere nti nje ndi naye abaakusookawo bansuula nsazeewo nnejjire n'alyoka alimaze omwana wo oba n'omuzaala nga mulema bw'atyo ne Kiwanuka bw'ali bozaala Namagoye kibanga kikolimo bobanga busungu obuli mu famire ye wammwe Kiwanuka abaatutta emyaka n'ebisiibo ng'abanja ninga mwagaano muwulirwa Kiwanuka bamuteera endiga era nga osobola ogiteera mu lubiri mw'oli osobola ogiteera mu lusozi mw'oli osobola ogiteera mu mbuga mw'oli wonna wabeera amaanyi ga Kiwanuka bw'abanga waakulagidde era ogiteerawo bamuteera endiga ennamu etambuza amagulu ana waliwo baasaba endiga eriko amayembe ate waliwo baateeronderamu ne bata endiga gye basanze endiga gy'otadde mu kifo kyonna tekyandibadde kirungi kugisala oba kugirya ng'ennaku omwenda tezinnayitawo endiga gy'otadde ate si kirungi esalibwe mu nnaku entono ennyo bwe zityo ate naawe olyeko abamu bazita n'etambula n'ensi abamu bazita oluusi ne bazirunda mu mbiri omwo abazzukulu babeera baziteeredde kale nno ebya Kiwanuka tebiggwa malojja Kiwanuka ayambala akakomo akamyufu naye akakomo ka Kiwanuka mu biseera mwaka kusabira mabanja gaba gakyali mangi obukomo amakulu gaabwo ziba mpingu nga bw'onootekebwako empingu ng'oli musibe ku mukono gw'eno n'ogw'eno musambwa guba gukwambadde era nga gusinziira awo okukuba so bw'oteekawo akakomo ako gweyagala nnyo nkugamba nga bw'antegedde
kamwambale bukanzu. Kakati amakulu ga kakomo bidwa kakubanja no katekawo obulumi bukendeera okusanyalala kukendeera abakulu abambala obukomo mulimu akakomo kajajja ffendawula kabeerako obwezinze nga o olwakomo kajajja ffe musoke kaba kakyenvu yenvu wabaawo kakomo kajajja ffe kiwanuka kaba kamyufu kali matiriyo eya kopa waliwo akakomo k'omuzimu kaba kaddugavu obukomo obwo bwonna ziba mpingu ezikulaga olugendo lw'oba okyalimu era obukomo madaala okuteekako akakomo si kye kitegeeza nti omusambo oguwadde era gusanyuse nnyo okussaako akakomo kabonero akalaga nti nsaze eddiiro jjajjaffe nkwambadde bukanzu bw'ogenda okolera ng'otuukiriza ekiseera kituuka kakomo ako jjajjaffe n'akakutikkulako n'akugamba kanteere ewantu bwe wati oba kambaze mu nsumbi nsumbi yange oba kateeke mu kibbo ekya lubaale jjajja bakugamba nti akakomo kano kambaze mu nsumbi era liba likyali bbanja obukomo mabanja era omuntu atuukiriza ensonga za lubaale tosobola mmusanga na bukomo okitegedde obukomo miguwa obukomo kitundutundu eky'okukwolesa ensi eno buli omu n'amanya ggwe obukomo kitundutundu ng'omwana bw'abeera ng'akyali mu piwano ne bw'oba muvubuka ne bw'oba musajja midiyamu ne bw'oba musajja mukadde kubanga ebyalubaale si myaka ebyalubaale si ndabika ebyalubaale si kwogera nnyo wabula ebyalubaale bukozi abakulaba nga bamanyi naye nga weetimba obukomo bo babeera bakulaba nti ensonga zo mu lubaale ne mu nsamirayo ziriko we zaakoma naye abantu abatabadde ne bakola ne batuukiriza ensonga ne baziyitaba obukomo bwonna batuuka ne babwetikkulako kubanga obukomo ziba zikyali mpingu era obukomo madaala eyo siteepu era omusabwe gukusaba akakomo kyandibadde kirungi okagule okateekewo naye ogoberere obere munyiikivu okole by'oteekeddwa okukola ojja kgenda okulaba ng'omusamwa gukugamba takakomo kajjeeko okateeke mu kifo bwekiti ng'omanya nti gukutikkuddeko mpingu obusungu buweddewo jjajjaffe Kiwanuka asannyalaza ebisekeseke by'engalo oba mu biseera by'engalo ebiseera by'engalo bw'oba nga engalo zisannyalala era bamuwa mpeta era empeta eyo etuuka n'ewummula gwe ne bw'olisanga omuntu ng'emyaka mingi oba nga mukadde naye ng'akyetimba obukomo oba empeta ku ngalo kiba kitegeeza nti mu nsonga zonna alina we yakoma oluusi n'amaliriza ye nga ye oba emisamwa ne giga nti okozeeko by'okoze abalijja balitandikira w'okomye era siteepu eyo ng'abalijja kwe balimusangira oba yafa era nga balitandikira w'akomye ebitundutundu bya jjajjaffe Kiwanuka mu maaso g'omuntu aliko Kiwanuka by'aba alaba aba alaba ebimyanso oluusi ku ggulu omuntu aliko Kiwanuka yeeyolekerwa nnyo embeera za kibunoomu ku ggulu okwo bw'aba ng'atunulatunula mu budde obw'ekiro alaba nnyo kibunoomu alaba nnyo ebimyanso alaba nnyo obumunyeenye naddala ng'azibirizza oba nga yaakazuukuka oba mu kweyayamula obumunyeenye kiba kiteeza Kiwanuka oyo ayita ne Kabaka Ndawula obumunyeenye obwo bw'olaba nga bwaka bwe buzikira ng'otemezza amaaso naye nga bungi oyo aba Kabaka Ndawula mu bwa Kiwanuka ebimyanso bya Kiwanuka byeyolekerwa abantu ku maaso amaaso g'omuntu aliko Kiwanuka gamyukirira ne gaba ng'agendegeya omuntu aliko Kiwanuka
abamu ng'ebbanja libadde ddene tebatera kugejja, era obeera olaba akendeera buli lunaku akenena, oyinza n'okugamba nti mulwadde wa mukenenya. Songa jjajjaffe Kiwanuka y'omulimo gwe abeera abanja ensumbi mu nnyumba omwo, era ng'atutte emyaka n'ebisiibo ng'ensumbi ye baagimumma. Kati omwana ono gw'alonze n'abeera ng'anywera ku ye, kaalya ke kamudda mutwe, amazzi gaanywa Kiwanuka gaanywa. Bw'olaba ng'omuntu akendeera buli budde naye ng'omubuuza ekimuluma nga takyogera, era ng'olaba mulamu naye ng'ali ng'akati, ng'omanya ti Kiwanuka amuluma. Era buli ky'abeera anywa kyonna, oba soda oba biki oba musaayi, Kiwanuka aba agweddiza. Okumanya nti Kiwanuka abanja mu kika kwe kutwala omuntu mu ddwaliro mu famire ye wammwe, amazzi nga gamuggwaamu nga bateekako amalala ge bateekako nga tebalaba we galaga, nga mumanya nti alumwa emisambu ebiri, omusambwa gwa Musoke n'omusambwa gwa Kiwanuka. Bangi babafuddeko naye nga mu mafa gaabwe bamutaddeko eccupa ttaano naye nga tebalaba amazzi we galaga, ne baleako ey'omusanvu naye nga tebalaba mazzi we galaga. Obulwadde obwo obutta omulwadde oyo muba mulina kuddaka ne mwetereeza. Kiwanuka ne Musoke balwanyisa ekitundu ky'amazzi ekyo okubeera ng'omuntu ono talina kuba na mazzi paka lwatondoka, kubanga babeera banyiivu nga mwaba madda we banywera, nga Musoke asimbye oluseke mu mulwadde ono. Bwe mubanga n'omulwadde omusaayi ne gumuggwaamu, ne bamuteekako eccupa y'omusaayi ne batalaba gye gulaga, ne batekako omulala nga tebalaba gye gulaga, oyo abajjajjaffe Kiwanuka. Balina enjawulo, n'ono ateekebwako eccupa y'omusaayi ne balaba we gulaze, ne waliwo gw'oteekako eccupa z'omusaayi nga baziteekako nga tebalaba gye gulaga. Eryo ebbanja yajjajjaffe Kiwanuka. Okumanya Kiwanuka nti munyiivu, aluma mu buto, mu buvubuka ne mu bukadde. Abakadde bangi b'osanga eyo ng'alumizibwa mu magumba naye ng'awulira lubabu, aluwulira mu magulu, aluwulira mu bigere, aluwulira mu mubiri, oyo abajjajjaffe Kiwanuka. Kiwanuka ye nannyini bulwadde obwa puleesa. Puleesa zikwata zitya omuntu? Kiwanuka bw'aba akuluma, twabagambye dda ye musirikale omusaale atumwa okubanja ku lw'ekika mu bukambwe obw'ekitalo. Kiwanuka ng'akubanja obulwa otulo, Kiwanuka ng'akubanja obeera osula otunula, Kiwanuka ng'akubanja atuula mu mutima. Era bangi abaliko Kiwanuka be bakebedde mu malwaliro ne bamugamba nti olina puleesa, naye ng'ate bw'atambuza ensonga ekyali kimugambisiza nti alina puleesa yeebuuza gye kyadda. Eri abantu bangi abalowooza nti balina puleesa naye ng'ate tebazirina, nga bw'agenda mu ddwaliro bwe bagenda omupima ng'ate bamugamba omutima gwe gukuba bulungi, naye nga bw'abeera ewaka okusula ng'atunula okweraliikirira okw'enjawulo kw'aba alimu, awulira ddala omutima nga mulwadde. Era omuntu aliko Kiwanuka emitima gibaluma nnyo era gibakuba nnyo era basula batunula. Omuntu aliko Kiwanuka tayinza kwebaka. Omuntu aliko Kiwanuka asombebwa ebirowoozo eby'enjawulo. Kiwanuka alina omulimu ogw'okukujjukiza ebyo by'oyitamu, abakubanja, okulowooza ku bwana bwo, okulowooza ku bintu eby'enjawulo, ogenda okulaba ng'osuza otunula. Kiwanuka ye nannyini kukanga ebintu ebikuba ku mayumba, ebirooto eby'entiisa, okukuwa wamulanga mutulo ng'obadde weebase n'ozukka ng'omutima gukkuba. Ye nannyini ntunnunsi, ye nannyini kameeme, ye nannyini kkubya mutima ogw'okumukumu. Era nga Kiwanuka atuulidde ddala mu mutima ogw'omuntu. Omulimo gwe atuula mu mutima, era puleesa okukwata omuntu ne zikakasibwa nti puleesa zimukutte abeera Kiwanuka. Kyokka waliwo puleesa
ezikwata omuntu olw'okulyanga ennyo obubi obutabalansinga ndya, okulya ebisiike, okulya kafunkunaayi omusiikesiike, notabika kino notabika kiri, nojja oweza amasavu mangi mu mubiri, puresa ne zikukwata ng'omutima tegukyalina bwekyusizo, amasavu mangi, emisiwa ne gijja gitoniwa ng'amasavu gagirwanyisa ogifunza. Ezo puresa teziba za kiwanuka. Puresa za kiwanuka zirina obubonero bwazo. Muntu asula atunula, akubuza otulo, n'akutuuyanya, n'akubisa entunnunsi, n'akusombera ebirowoozo, oba oli sayizi ki oba sayizi ki, nga tolina masavu, nga toli mugagga, nga tolina ne byolya biri awo, oyo kiwanuka. Era kiwanuka bw'olabuukirira embeera eyo n'otandika okutambuza ku nsonga, oyinza okwebuuza ebyakusuzanga ng'otunula ne bikusobera. Omuntu aliko kiwanuka ng'amubanja abeera alumu ennyonta eya buli budde eyakaleekereeke, anywa amazzi mu mbeera ezitafaanagana na za banne, oba mu nkuba oba kiro, buli w'abeera abaayo y'amazzi, ye muntu aliko kiwanuka. Era mu mbeera y'okwoya amazzi aga buli budde agakaleekereeke, aba ayita ne jjajjaffe Musoke ne jjajjaffe Mukasa, kubanga abasese banywa mazzi. Omuntu aliko kiwanuka tekyandibadde kirungi kunywanga mwenge, kubanga kiwanuka tanywera ddala ku mwenge. Kiwanuka anywa amazzi, anywa omubisi gw'enjuki, anywa omubisi gw'engalo mu bbendobendo eryo nga bakwataganira wamu ne Kabaka Ndawula. Omuntu aliko kiwanuka bw'onywa omwenge, ekivamu omutima gwo gutandika okubanga teguteredde, era okwatibwa mangu puleesa. Puleesa bwe zikukwata ng'oli mbuzi nga totegedde nga tofunye akulabula, puleesa ze zikutta era zikulira ddala ne zifuuka puleesa. Omuntu anywa omwenge ng'oliko kiwanuka olina okwegendereza. Bw'otambulanga ne bakugamba nti vva ku mwenge, wuliriza abakugambye kubanga babeerako ne kye basinziirako. Omwenge guttira ddala ku muntu aliko kiwanuka, guttira ddala era gusobola okkuviiramu endwadde etawona ng'oliko kiwanuka, kubanga kiwanuka bw'akkuba ekirwadde ng'akikulekako teriba alikuvumula. Omuntu aliko kiwanuka afuna olubabu mu magulu, afuna olubabu mu bigere, afuna olubabu mu nnyama, ye muntu aliko kiwanuka. Omuntu aliko kiwanuka ebiseera ebisinga obungi oba olina okunyiikirira ennyo okukumanga ebyoto naddala ekya kiwanuka mu mbuga gy'obeera otambulira. Kunyiikiriranga ennyo okukima amazzi mu mbuga mw'oba otambulira, kugabulanga mu nsumbi zaamu, okukumanga ekyoto kwewangayo naddala ng'ofuna olubabu olungi, kubanga abeera kukuba omuliro guli ebbanga erirudde mu kika kyammwe nga tebamukumira muliro, kubanga ye atuula muliro senjuba kyewanula. Ng'ofuna olubabu oba olina okunyiikiriranga ennyo okugabula amazzi mu mbuga z'oba otambuliramu, tofa ku nsumbi gy'olina waka, wadde oyinza okuba ogirina giteekemu amazzi naye ate gendako gy'otambulira, kimangayo amazzi obudde nga busaasaana, ogabule ebinywero byo byonna, ensuwa awamu n'ensumbi, okikolere ebbanga, ye lubaale w'entabaalo ataggwa mangu. Bingi ebikolebwamu ebitwala ebiseera n'obudde, n'ojja weekanga ng'entabaalo zimazemu emyezi 7 naye nga waliwo by'obadde okola, gwe by'oyitanga ebitono naye nga byetaaga budde. Omuntu aliko kiwanuka olina obudde bw'omala oba akaseera k'omala ng'okola gwakukima mazzi. Buli ku makya ng'oleeta amazzi n'ogabula ebinywero, alwawo okumatira, alwawo okukkiriza, n'ogagabulira akabanga nga bw'olongoosa ebinywero bye, gammanga okubiddaabiriza oba okubyoza. Omuntu aliko kiwanuka
okujjawo obusungu n'okubukendeeza onyiikirira muliro, osobola okugamba nti kenkuma ekyoto kyakiwanuka kino ennaku 18 nga tekizikira, ku makya, emisana, ekawungeezi n'ekyoto ekyokusula nga kyaka. Omuntu aliko kiwanuka kyandibadde kirungi mu mbuga mw'oba otabaalira n'osula ku kyoto kye, naye ng'omutwe ogutunuzza mu kyoto, era nga bw'ofukamira ogamba ejjajja kiwanuka, nkusaba omutwe gwange oggyemu by'otayagala, ozzeemu by'otayagala, ozzeemu by'oyagala. Okusaba okuggyamu by'atayagala bwe butamanya, y'enziro oba ekizikiza, okukaaba n'okubonaabona n'ebintu bingi ebituleetera obuzibu, okubiggyamu azzeemu by'ayagala. Okusaba jjajja kiwanuka awanike emizimu emikyamu egitali gyammwe, embeera embi okukaaba okubonaabona, kasibya emiguwa, enjegere, ebisiraani n'amaziga, abiwanike. Era n'omusaba akuwanulira essanyu n'emirembe, era n'omusaba awanule omuzimu gwa jjajjawo omuzadde oba emizimu emizadde egy'ekika kyammwe, emiwabuzi era emirambulukufu gye giba gikwambala ku nnyama yo eyesaala bagisaba matwale ga kiwanuka. Buli musambwa gulina ensaba yaagwo. Kiwanuka bamusaba kuwanula, bamusaba kuwanika, okuwanika ebikyamu, okuwanula ebirungi ng'essente, emirimo n'okuwanula emizimu gy'abajjajjaffe emizadde. Omwana akubwa olumbe musooka ne mugiyita yaabwe, ne mugiyita ensimbu, naye mulimu olumbe olukuba abaana nga lusinzidde mu bwakiwanuka. Twabagambye eriyo omuntu aloutagana, omusajja ali mbiddugavu oyo abeera Kabaka naye ng'engatto myufu oba ng'essaati munda myufu, Kabaka aba yakkira mu bwakiwanuka. Omwana yenna ng'akubwa olumbe oba omuntu omukulu ng'akubwa olumbe, weetegereza olumbe oyo olumbe lumukuba lutya okugwa wansi. Waliwo abeera ayimiridde nga tabiriiko, n'asirittuka lumu amala na kwewaanikamu. Mulimu be lukuba n'amala kuleekaana, olwo olumbe lubeera mu bwakiwanuka. Kabaka aba abanja ng'atudde mu katundu ka kizza, naye ng'akkira mu bwakiwanuka kyewanula. Waliwo olumbe be lukuba nga lumuwanula buwanuzi era ng'amala kuleekaana, okitegedde? Era nga bwe luba lumukuba oyinza okuwulira n'agwa wansi, oluusi n'akubawo ffeesi. Omuntu amala okuleekaana obwo abeera atudde mu katuntundu k'obwakiwanuka. Olumbe olukusuula eky'obugazi aba Kabaka yennyini nga yaakutaddeko ekibonerezo ekyo, era obwo bubeera buvune. Omuntu akubwa olumbe yeetaaga kulabukirira nga bukyali, n'ataweza mwaka. Olumbe si kirungi kukuba muntu wammwe ne mumugayaliira ne lumuwezaako emyaka 2, kubanga olumbe olwo luyina ebiseera mwe lutuukira nga terukyavumulwa, nga ne bwemukola emikolo gya kizze egyenkanawa ng'omuntu oyo takyavumulwa. Obuvune obwo bukula, obuvune obwo bwe bukula buba tebukyajjanjabibwa. Omuntu akubwa olumbe omulabuukirira nga bukyali. Omuntu akubwa olumbe muba muyina ebbanja lya kizza mu famire yammwe, era ng'emigenzo gya kizza weegiri. Kyetuva tubagamba nti abatabaala tebasobola kwogera kubuulira be baaleka waka byonna bye bayiseemu. N'emigenzo gya kizza weegiri, naddala ku bantu abakubwa olumbe oba abantu abaloota abasezi nga babagoba oba abaloota ebisolo nga babagoba bibagoba, okitegedde? Oyo yenna kizza n'abakubwa olumbe. Omwana wawe yakakubwa olumbe myezi 3, myezi 4, myezi 6, myezi 8, mwaka, asobola okujjanjabika era olumbe olwo ne lumuvaako. Singa asukka omwaka myaka 2, myaka 4, oyinza okusanga nga ayinza obutafuna muntu aluvumula, babeera bamaze omukuba ekikolimo nga bamuvuddeko, era eno liba bbanja mu kika. Waliwo endwadde ejja ne mugiyita yaabwe, waliwo endwadde ejja ne mugiyita ensimbu, obwe buvune bw'omulongo kizza mu katundutundu akakabaka bulamu oba kinene nnyumba, okitegedde? Jjajjaffe kiwanuka
musajja musirikali era mukambwe ddala. Omuntu aliko Kiwanuka aba mukambwe, waba musajja tafumbirikika, aba yeronda buli budde, aba ayagala nnyo ebitiibwa. Omusajja ng'aliko Kiwanuka ne bw'aleeta enva n'otamutikkula asobola okuvaamu n'akuwuula oluyi. Omuntu aliko Kiwanuka ayagala nnyo okwolesa eryami, ayagala nnyo okulaga nti nze yenze. Ne bwe babeera mu nkiiko, ne bwe muba mutambula mu kkubo oluusi mukwano gwammwe, omuntu aliko Kiwanuka aba tayagala kuddibwamu, aba tayagala kumuddamu bw'aba nga yakuwasa ewaka. Omuntu aliko Kiwanuka ayagala ayogere ekigambo kimu obeere ng'okiwulidde. Omuntu aliko Kiwanuka bw'oba ng'oli mukazi we nga ye musajja, tayagala kuyita bayitaba, tayagala kwanukulwa yanukulwa. Ye ne bwe bw'oba tolina ky'omukoze abeerako obusungu, bw'akugamba ekintu ayagala owulira omulundi gumu. Bw'oyanukula n'omubuuza nti oba ogambye eki, asobola okugamba nti njagala owulire ng'omulundi gumu, tombuuza bibuuzo. Ebintu byonna nnabeera abyogera aba tayina njogera, aba avudde mu bbanga, oluusi nga tolina ky'omukoze. Omuntu aliko Kiwanuka ayagala ennyo etteeka ly'awadde libeere nga lye likola. Omuntu aliko Kiwanuka aba ayagala nnyo okulwanalwana, kubanga mu katundu ako wabawo akatuntundu k'amayembe. Omuntu aliko Kiwanuka kukuba oluyi teruva wala, mubanenya abasajja mu makeeyo naye nga bambi naye siiye. Omuntu aliko Kiwanuka ng'abanjibwa Kiwanuka asobola okuwasa abakazi nga bwe bagenda naye nga bamutenda mpisa mbi okuboggolikana, babeera baboggola. Ne bw'aba ayogera bya bulungi era aba aboggola, era ayinza n'okukubuuliza mu bantu naye ggwe atawulira wabaaki. Naye ng'oli mukulu munne, oli mukazi we, ye ne wabeerawo abagenyi abaakuswalizaamu, abeera aboggolikana, abaakuyisa ng'omukozi, abaakuyisa ng'omwana omuto, baba kambwe kambwe. Omuntu aliko Kiwanuka obusungu bwe tebumusiibako. Omuntu abanjibwa Kiwanuka alinnyibwa obusungu mbutikitiki aye ne bumala ne bwamuka. Omuntu aliko Kiwanuka ng'amubanja yejjusa nnyo ebiseera ebisinga obungi kyakoze. Ayinza okuba mukazi w'oluyi ate n'amutunulira n'amusaasira. Omuntu aliko Kiwanuka bw'akwatibwa obusungu n'akukola ekintu eky'obukambwe, ye muntu asobola okwanguwa ate mu ssaawa emu ate n'akwetondera. Nakugamba mukyala, saba kunsonyiwa, sonyiwa mukwano, ng'olwo obw'obuntu bukomyewo amaanyi gali, olwo gamwamuse. Ye muntu aliko Kiwanuka. Omuwala aliko Kiwanuka nga wamuwasa baba tebeeguya, era okunoba tekimulimu lwakutaano. Wabula bw'amala okunoba, omusamwa nga gumaze omwamuka ogubadde gumukozesa bino eby'olukaalikaali, ate bw'atuukeko agenda okulaba nga talina pulaani, beegayirira nnyo okudda gye babadde. Okitegedde? Ye muntu aliko Kiwanuka. Omuntu aliko Kiwanuka yeekalakaasa wano nga tamanyi kiddako, bw'aba mwana muwala nga ne gy'alaga tamanyi, naye ng'ekimuliko kimugamba teweegayirira. Era omuntu aliko Kiwanuka asobola okufukaamirira wano, naye bw'otandika empisa embi amavi gye gabulira tomanyaayo. Omukazi aliko Kiwanuka tebaagala nnyo kujoogebwa. Omukazi aliko Kiwanuka tebaagala nnyo kufukaamirira basajja. Omukazi aliko Kiwanuka aba yeeyisanga musajja mu maka, okugeza chai asobola okumanyiza ggwe omusajja omweteerangamu, asobola okuteerangawo emmere, ye tekimulya oba tatuddeewo okulaba ng'olya. Era ye muntu aba ne laavu ng'eyamuka, olwaleero aba ne laavu ekawungeeza eba eyamuse. Olwaleero bw'aba ayagala ebyokwegatta mu ssaawa eno, ssaawa eddako oyinza okusanga ate ebyokwegatta ku mutwe gwe bivuddeko. Laavu yaabwe ebaawo, laavu yaabwe eyamuka, laavu yaabwe tenywerera, laavu yaabwe eba yakaseera buseera. Omuntu aliko Kiwanuka nga mukazi ye muntu gw'ogamba nti twegatte, n'atunda ku kisenge n'akukuba enkokola era ng'ali siriyasi kyayogera akitegeeza, olwo ng'omanya ti amaanyi ga Kiwanuka weegali. Era oba mukazi nga wamuwasa, oba olina mukwata mpola okumuyiga embeera ze ate n'okumumanyiira, kikyali n'obeera nga biseera ebimu omwesonyiwa. Mukazi aliko Kiwanuka si buli budde nti ayagala okunyumya, si buli budde nti ayagala mubeerawo nga munyumya.
Musajja okomyewo awaka, oleese akajanjako, akatijjo mulaavu, mukyala jangu eno, omukwatako, ate tayagala mukwatako. N'omubuuza mukyala, nina kye nakoze, nakugamba tewali naye ndeka. N'ogezaako okumuzza eno n'omuzza eri n'omuddaabiriza, nga si by'aliko, n'omugamba mukyala oba waliwo ekyakunyiizizza. Nakugamba ggwe ndeka, ndeka nzekka, omuwala aliko Kiwanuka. Lwaba ayagadde okubeera naawe omukwano guba mungi. Omuntu aliko Kiwanuka ebiseera ebisinga. Laavu bw'emala okudda ku bbali aba ayagala kubeera yekka, aba tayagala mboozi, aba awulira by'onyumya tebijja, aba awulira takwagala, aba awulira kufunako obusungu, kyokka kiri bwe kyamuka. Ate ye asobola okukwenoonyeza, asobola okusituka n'ajja w'otudde, olwo kiri nga kyamuse. Omuntu aliko Kiwanuka akozesebwa nnyo obutalabika. Era bambi wabanga gye bali eyo, mubasaasire, mubasonyiwe. Omusajja leka kuba mukazi wo, olw'okuba olaba akyuse, oluusi tabaye, mubakubira bwereere, naye abamu mubawasa nga baliko ebizibu. Omuwala aliko Kiwanuka babeera banyuma nnyo mu nsonga z'omu buliri. Omuwala aliko Kiwanuka abeera n'ebbugumu lingi nnyo mu bitundu bye eby'ekyama oba wansi. Omuwala aliko Kiwanuka abasajja abamwagalako babeera tebaggwa malojja, babeera babaagala nnyo, ne baba beekyawa bakuba akadda nnyuma buli lunaku. Abasajja beegayirira nnyo abawala abo, naddala omuwala oyo nga mwayawukana luli muludde okulabagana. Omuwala oyo ne bw'atambula ne bw'aweza gy'ali emyaka ebiri oba emyaka esatu, abasajja buli eyamwagalamu abaayagaladdemu amwagalemu. Omuwala aliko Kiwanuka abawanjawulo ku bakazi abasinga obungi. Omuwala aliko Kiwanuka nga mubanja tebatera kufumbirwa, tebatera kunywera mu maka. Olw'embeera gye babeera bayisibwamu empewo ezo, omuwala aliko Kiwanuka aba musirikale. Omusirikale tafumbirwa, omusirikale tafugwa, omusirikale tajoogwa, omusirikale tafukamira, omusirikale buli budde alina okubeera ku bulinzi ng'akuuma bakama be. Omuwala aliko Kiwanuka nga mubanja z'embeera z'ayitamu. Omuwala aliko Kiwanuka baagala nnyo okufumbirwa olw'okuba obutonde bubabanja, naye bambi beekanga amaka gabalemye. Abaana abaliko Kiwanuka nga ababanja batera okuzaalazaala. Eweeno n'afumbayo omwaka, n'anoba n'adda eka oba n'adda ku mirimu gye, n'afuna omulala n'amuzaalamu omwana nga n'eri yazaalayo omwana oba babiri. Bambi abaana abaliko Kiwanuka ab'obuwala abasinga obungi enjogera bbiri: njagala amaka, njagala okufumbirwa, njagala omusajja nankuba ekidaala. Bambi n'obatunuulira n'obasaasira, kubanga bangi abatutuukako. Naye ng'omulaba omusajja amwambadde musirikale, amaaso yenna gamuli mu kiwanga, omulaba yenna n'omusaasira nga yagala amaka. Era bangi batambudde nnyo ku basawo, ate n'abasawo ne babakolera eddagala afune omusajja. Naye nga ne bwe bakolera eddagala n'omufuna, waakiri omuzaalako omwana omu n'ovaayo, kubanga abasajja baagala nnyo ebitiibwa, okubafukaamirira ayagala nnyo kyakulagidde okikole, ate oliko omusajja atalagirwa ataduumirwa Kiwanuka. Kale n'ebiseera ebisinga obutonde bubabanja. Omwana ng'aliko Kiwanuka mubanja atunuulira nnyo banne n'abeegomba, naddala oli ng'atudde mu maka ateredde entende, naye n'asuubira nti ayinza okituukako naye nga tasobola. Era bw'atuula mu maka omusambwa gusobola omuwa ekinene nnyo mwaka, gusobola omuwa n'emyaka ena, gusobola omuwa n'emyaka ebiri, naye nga gumugamba omusajja oyo ojja kutuuka ekiseera omute. Okitegedde? Gibatuulako nnyo, naye ebiseera ebisinga obungi omwana ng'aliko Kiwanuka nga wa buwala yandibadde mugezi, ne yeenoonya, ne yeezuula butya bw'asobola okutekerera mu Kiwanuka, butya bw'asobola okutuukiriza ensonga za Kiwanuka, butya bw'asobola okukakkanya obusungu bwa Kiwanuka. Kale nno Kiwanuka abeera n'ennyondo, era kye kimuyisa ssennyondo. Waliwo ennyondo ey'omu kibbo ebeera ya kkopa, eba nsongovu nga mpanvu ng'erimu akalege akanyeenya,
mukitundu we tuyitira kiwanuka sendege kiwanuka ennyondo yeye ebeera ya mukibbo tegenda mukyoto waliwo abagiteeka mukooto k'emisambwa ekyo kikyamu tegenda mukyoto tegenda mukooto eza misambwa ennyondo yeye ebeera ya mukibbo era yeereetera abantu okusaba mu bibbo ne bawanula ennyondo eyo yeevaako abantu okuwona emitwe naddala egibeera ng'egirimu obusaasi y'ennyondo y'omukibbo ennyondo y'omukyoto ebaako amaaso waggulu ennyondo yeetera okukolebwa mu safuta ez'emmotoka eza yingini era ng'eba ya kitundutundu eteekebwamu eriiso lya kiwanuka nga yeetengeredde ate eteekebwamu amaaso asatu mu bwonsatule bwe batambulya kiwanuka musoke mukasa ennyondo yeebeera ya mukibbo no ebeera ya mukyoto era ennyondo eyo eteekebwa ku mpagi era ennyondo eyo eteekebwa mu byoto ebisinga obungi kubanga ennyondo eyo yeevaako magiki agattagatta obuyinza bwa lubaale n'okufunirako obubaka era ennyondo eyo ebiseera ebisinga mu mbuga bw'eba egenda ewangibwa mu byoto yeevaako okumanya n'okutegeera yeevaako okuwanula obubaka obw'ensonga okuva mu mayengo g'obutalabika ag'abajjajjaffe ennyondo eyo ewangibwa mu mpagi ey'essabo ly'emisambwa eyina engeri gy'ewangibwa n'empagi eyo mu ssabo ly'emisambwa ennyondo eyo ewangibwa mu nnyanja ebeera ezimbiddwa ku mbuga singa obeera musawo ennyondo eyo ewangibwa mu byoto ey'omukyoto ebaako amaaso ennyondo eyo amakulu gaayo nti ekyoto ne bwe kiba kizikidde mu kyoto kubanga ekubibwamu n'esigala ng'eringiza waggulu katono era kwokumira ekyoto ekyo amakulu gaayo nti ebyoto bya lubaale tebizikira bw'oba ng'ekyoto kyakuzikiddeko tugambe kiro ssaawa nnya weebase ennyondo eri ekuuma ebbugumo emisambwa gyo gisigala gyota egya waggulu n'egya wansi gisigala gyota ennyondo eri eba nnene ekuuma ebbugumu paka budde kukya ekyoto kyazikidde naye ng'ate kikyayaka olw'ennyondo eri eri wansi nti ebyoto ebirimu ennyondo tebizikira kimu n'ebitaliimu nnyondo ennyondo eyo yeevaako amaanyi g'obutalabika ennyondo eyo etuddemu amaanyi mangi era etuddemu eriiso lya lubaale y'ennyondo ya kiwanuka jjajjaffe kiwanuka ayambala ekkanzu emmyufu naye ekkanzu emmyufu yokka nga mmyufu yokka kiba kitundutundu kya busungu ekkanzu yeetuuka n'ewummula n'akusaba ekkanzu wakati ng'ogenza otuukiriza ensonga ze ng'eriko ebbala eryeru ku mikono nga n'omuleera ogwawuza eziva mu bulago okukka wansi ku muleera nga zigatta ekitundutundu kya langi enjeru ne langi eya kyenvu ye kkanzu etuukiridde eya jjajjaffe kiwanuka jjajjaffe kiwanuka mu bacwezi ayitibwa kagolo ka kyomya era nga mu bwakagolo omuggo gw'omukulu mu bwakagolo omuggo gw'omukulu gw'owakagolo gutemebwa mu lusaalu era nga gutemebwa ku muti oguyitibwa empojja gwe muggo gw'akagolo ka kyomya omukulu jjajjaffe kiwanuka mu bwabacwezi bw'ayitibwa kagolo abanywesa nnyo obugolo era abacwezi abasinga obungi bw'akula atandika kagolo oluusi nga mwana muto akagolo bakanuusa mu nnyindo abasajja ababeerako kagolo bw'aba mukazi akateeka mu mabbali g'ettama oba wansi w'olulimi kyetwandiyise okubatika kagolo y'anywesa abacwezi obugolo oluusi n'abaganda ab'enjawulo naye ng'okusinga abacwezi y'abaliisa akagolo oba okukanuusa jjajjaffe kagolo ka kyomya kweyo dipaatimenti ye nannyiniyo naye nga kagolo ka kyomya n'ekiwanuka tewali njawulo omusambwa guli gumu wabula gwawula njatula mu bacwezi kakati jjajjaffe kiwanuka atunumibwa lubaluseewa mu kitundutundu ekyo asobola okukola mbwambagirawo ateekererwa emmwanyi ezengedde nga mbisi mmwanyi ezo zitera kusabibwa ku mukoko wegwe oba omuti omuseerere ng'olina ky'oyagala mu bwembagirawo mu bw'obutalinda jjajjaffe kiwanuka mu katuntundu akayitibwa lubaluseewa kuba ye nannyini ntalo ate ye nannyini zitusomosa jjajjaffe kiwanuka awongererwa endiga jjajjaffe kiwanuka asaddaakirwa endiga mu mwaka jjajja ayinza okusaba omwokere endiga nga nnamba ojyoke ku kyoto
esaanewo ng'enkola y'edda bwe yali ey'okuwonga endiga eri Mukama Katonda n'etekebwa ku lwoto n'eyokebwa n'esaanawo emisambwa ne gijjula evvumbe. Eddiba lya Kiwanuka kwatuula liva ku ndiga era ng'eddiba eryo teriyitibwa nkanamu. Enkanamu ebeera ya Mukasa, enkanamu ebeera ya Kabaka, enkanamu ebeera ya Muwanga n'emisambwa emirala. Kyokka eddiba lya Kiwanuka lyo liyitibwa ekiwu. Ekiwu eri abantu bangi abagamba nti otudde ku kiwu kya jjajjaawo naye endoozi eyo baagifuula ng'ombo. Si buli atudde mu ssabo oba musawo oba nankulu oba ssenkulu nti abeera atudde ku kiwu. Si buli omuntu agenda kusamirira Kiwanuka nti abeere ng'abeera atudde ku kiwu. Nedda, ekiwu ddiba lya Kiwanuka. Ekiwu ddiba eriva ku ndiga ya Kiwanuka eriweebwa musajja mukulu Kiwanuka naddala nga mu mbuga omwo ye Musaali Mukulamula. Si buli omuntu alamuza Kiwanuka, si buli omuntu akebeza Kiwanuka oba nti emmandu enkulu mu lujjo omwo. So si buli omuntu atuula ku kiwu, mulimu abatuula ku nkanamu n'olwekyo bwebityo bwe biri ne mulimu b'osanga ng'agamba oli nti ekiwu kya jjajjaawo kutuula ku kiwu kya jjajjaffe bakulwanire otuke ku kiwu kya jjajjaawo ekyo kikyamu. Si buli omu nti atuula ku kiwu kya jjajjaffe Kiwanuka. Ddiba ly'ekkulu lyeryo ery'ekiwu. Abeera n'amafumu, ayina effumu ery'ekikomo eritawangibwa ate abeera n'effumu eriwangibwa mu muti ng'omuti gwa lusaala, omuti omulala gw'oba osobodde osobola okufuna omuti ogw'olukomakoma, ogwakakomakoma oba omuti ogw'olukandwa. Gyonna miti gye. Jjajjaffe Kiwanuka awongererwa ensumbi ez'emimwa esatu, ez'omumwa ogumu n'ez'emimwa ebiri kisinzira ku basese abatambulira mu mbuga omwo ne batambula nabo. Omukoko we gwa Kiwanuka guwangibwa n'ennyondo eya kopa yonna ey'endege n'ennyondo ey'omukyoto. Omukoko we gwa Kiwanuka guteerwa endiga singa obeera ogusimbye mu mbuga oba ku lujja baguteerako endiga n'ogitangannamu. Kiwanuka tasalirwa, emisambwa tegisalirwa naddala emisese. Abamu bawulira ku mitendera oluusi oli waabeera yakoma ti kati tugenda kusalira Kiwanuka, kati tugenda kusalira basese. Ekyo kikyamu. Lubaalo yatuuka ekiseera n'ayonooneka bwe muba nga mutambuzza bwe mutyo, kiseera kituuka n'eyekyanga kubanga abasese tebabuuka misaayi. Okitegedde era abasese tebabasalira. Okitegedde okwandibadde ng'okusalira Mukasa bw'akusaba embuzi ye gimwanjulire gimulage genda ogisale ku bbali ali togisalira mu mbuga. Abalina omuze ogusalira ebisolo mu kisasi kya Kasubi ku mabbali ga Kasubi oli asimbawo n'omulamula ng'awe basalira. Lubaalo yatuuka ekiseera n'ayonooneka, atuuka ekiseera n'afuluka. Era mbawulira ku byalo ng'abatuuze babeefuulidde, abatuuze ne bagamba oyo yagula ebintu, oyo yayongeramu sayansi, oyo yagula obusajja. Naye nga Lubaale wa kika yennyini gw'asamira, musajja wattu oba mukazi wattu talina bye yali ayongeddemu. Wabula ensamira asamira bubi, ensamira ye gy'amanyi gy'asamiramu si gy'alina okusamiriramu Lubaale. Oli asimbira ddala omulamula ku mabbali ga Kasubi nga buli kisolo eky'okusalibwa kisalibwawo oba okugisalira mu mulyango gwa Kasubi oba okuwanga empagi n'esalibwako ebisolo kuli. Ekyo kikyamu. Kisinzira Lubaale kigwa owangira Kasubi. Abalangira tebalaba musaayi. Okitegedde emisambwa gya ku mazzi tegiraba musaayi. Kabaka Bulamu talaba musaayi. Bw'oba oliko Kabaka Bulamu bakusabye essabo lya Lubaale nga tokimanyi nti oliko Kabaka Bulamu era yakulembedde mu mpewo ezo. Kiba kitegeeza nti buli wamu Kabaka abeerawo. Kobere ng'otaddewo ssabo lya Bamweyana, kobe ng'otaddewo ssabo ya Kiwanuka. Embuga yonna gaba matwale ga Kabaka Bulamu. Tesalirwamu musaayi. Asamira Kabaka talaba ku musaayi. Okitegedde ebisolo byonna ebibeera bisalirwa ku bbali. Abasese n'abalangira tebasalirwa. Eŋŋombe eriwo tugenda kusalira basese. Tugenda kusalira jjajjaffe Kawumpuli. Ekyo kikyamu. Singa oli abeera ayogedde ku mayembe oyinza okugamba nti kale kale. Amayembe gasalirwa ddi?
sibuli budde nti olina okusalira amayembe, sibuli lw'oyagadde, sibuli olw'okuba gundi ayogedde ky'olina okusalira amayembe. Bwabanga kabaka akyakuluma, amayembe ge gasembayo okukolerwa emikolo gyago, kubanga go gabaamu okusalirwa. Kansubire nti mutegedde bulungi ensonga zino. Atazitegedde, ddamu ODN enfunda nga 3-4, ogyekkaanye bulungi, ogitegeere bulungi, ojja kugiggyamu ebyokuyiga, ebyokumanya. Weewaawo, abakuume, Lisoddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe ye nze, Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.